Kale, webale nyo okubango tugoberera amanya gangenze waso Emmanuel. Muli mutya mwenaje musinzirira. Tuli kuyugana na lifestyle okubanga tu wayamu nawe. Wano wendi ndi kukyalo kawala. Nzize mu family eyo mwana omuwala mukwano gwaffe manyina fe. Jennifer Kyanzi. Omukyalo mutegeerewo yabadde eyafudde abadde e Saudi Arabia. Nsoko kyaja ku family yabwe okulabe kanti njogerako nayo embeera gyensanze waka mbeera ya nnaku ya kunyolwa ya kiyongobero ngera amaka gafuddemu omuntu begabeera mwe nengera okusaidira nengerawo entamu ezokungubaga nenjagala kunyumyako ne family bambulire kubikwatagana n'obulamu bwa family obulamu bw'omwana ebade butambula wano wendi ndi ne maama we Maama wa Kyanzi gwengendo okunyumyako naye atubulire embeera nga bweri okuva muwala we yafa o byonna osibyo tyanno yandise sibyo tyanno se simanyo kya kugamba mugiye baleko oba kitalo kitalo se okay kakati maama yes sir amanya gangenze wa Emmanuel yes sir ndi wa maulire yes sir nzo kucharirako yes sir Amanya ko gwani? Nze Kadija Nabikov. Kadija Nabikov. Nabikov. Yes. Guo za lo mwala Kyanzi. Nze nze mwala Jennifer Kyanzi meme. Wa muzala na bana bameka. Abana bali baba de musanvu. Yinga wa kumeka. Yinga wa kusatu sevu. Wa kusatu. Omwana omwalo oyo abadde ne myaka meka. Aina emyaka 38. 38. Yes. Sir. Wano wetuli gemaka ga kuliddem. Wano yazali wa sev. Okay. Sev. Bano wetuli nawo bebani. Wano go no ali eno ye maka Kyanzi. And Victor. Wano Vanessa ni. Gifty. Elpaja. Gifty ani. Elpaja. Vanessa. Nampija. Okay. Kati abalala tebaliwo. Abalala tebaliwo. Vanessa. Vanessa tali one ne Vivian namugenyi. Namugenyi. Ne tujota kawoya. Okay. Jennifer mwalao. Mwalao wange se. Yagenda die bwe. Ya aba yagenda meka yi. Obaka ti yamala yali awetezze emyaka ebiri. COVID namusangayo. Ndibe yamusangayo na agamba mama kangira mbera keno. Nganyonyeza abana bange school fees. Ne mugamba ati kale. Kati gundi yagenda atambula bulungi nnyo nga tuwuliziganya tukola ki nga twali tabu yonna nga era mulungi kati eno eyokubiri yafuniddemu obuzibu obw'okulwala osooka olindemu katono Aleese abaana bameka Aleese abaana bataano se abaana bataano ese ababiri ku boyi bali wona ese abasatu bataliyo ese omukulu alina emyaka emeka omukulu alina emyaka abiri akoze siniya mukaaga se Abada kula sini ya mkaga. Yes. Ye yuzidia ni gwego deku. Basiri kawoye. Basiri kawoye. Yes. Abada msinia 6. First of all. Yes. Wane nga chibi. Chibi se. Yuzo ya malale yu. Sibu chili? Yes. Okay. Kakati mama. Yes. Obado chanyo nyuranti. Mwalao? Yes. Amazemi yake vidi yebwe. Yes. Kati. Emyaka ejebi nejigwako. Yali wakuda mguwa msangu. Oguma kachugulo guwede. Gulio guwede. COVID yaliwo. Wadde bwe yava abantu baatane bagine inaga nti kansa yongira nnyonyeza abana bange. School fees. Ne mugamba kale. Oba gwe osazeewo. Sina kusalirawo se nyabu. Obulamu bwa Jennifer. Bwali butya ebisera byagenderewe kwe. Tiwali na tabu yonna. Bwali bulungi nnyonyo. Yatangabyo konti bamusujja oba kya. Buya gende wili umwali muuliziganya bulungi. Bulungi gatuwa garaganya gara gara na wana habana. Habana ifena fena habambi. Nago Uganda ilanga bwana wana. Feka mama tuni. Akula atyo? Feka mama tuni. Nei. Kakini mama tuni guwa gamba. Bada kumama wei mama eka itamu. Eka. Mwadu chanyo nilanti. Ese. Gobla mbutamu. Mbula mbuata mbula bulungi nyo. Gatu wali tabu. Gwengomu zade. Ese. Okugenda kwa muwala wewero. Wabane nsonga. Ese. Ya ina nsonga ki?
ensonga nga kunyonya sente ngeyo zikyambuzi nagamba kangende ku kyeyo nkolera abaana bange nde tukuliziganya nasabona nga maama nina kampuni gye nfunye yebugolobi yene bitambulungi ne bamwaniriza bwinda ne babikolako nnyo bulungi paka le bagenda era bwe bagenda bwe yatuuka natukubye nagamba nentuuse ndi bulungi we nfunye walungi nnyo ga kampuni yamwanguiza ebintu byonna byonna tiyamukaluubiriza kampuni yo bagite bati kampuni ye bajja gitubule ujja kufuna mwanyi omwana atubule kati gwe nga maama ekitooka kya byonna okulala kuno okulala kwo okubadde wakutegeddeko okulala kuno nakutegeerako kuba abalinde bannayuganda baweereza akatambi ne banga maama Meme wuno mulwadde ne bantulaga inaina nga press ekoze eki ng'emukubye katambi kike walaba kano ke bali bamuleza abantu banne akanunga agize eki bambi nga ayimiridde atasobola kukulula magulu ako ke twasooka okulaba era bwe twakalaba nenzituka mangu ebugoloobi nga tonaba okulaba katambi ako wali ofunye okugulira nena nti omwana mulwadde asaali wulira wasookera katambi asookera katambi se wafuna akatambi wazaako kingoma zokalaba nti omwana tali bwe namala okulaba nadduka bugoloobi ofiisi ese watuukayo bwe natuukayo nembangamba bannaye ti omuntu bw'ati yalwadde era embeera bw'eti gyalimu era nasangawo omwami John naziramu bulungi nagamba olyose n'ojja naye nagamba muli abaana abo nti olumu ebadde webezzi obupya gundi ebalemerera ayinza okubanga ki obange munene namugamba nti anti omuntu gweremedde tayinza kwekola akola ebyo yandibadde obaaga ati munzizeyo yandibadde akola ki ye mwami John yakugamba nti kontrakiti yaleka emubazize empya yagamba kontrakiti eno eyinza okuba nga oba tajja kugisobola ebulidde nemugamba si kyekyo bulwadde bulwazi oba toyinza kukola ki teyinza kumugira bwetyo ati munange omwami nagamba ye kati kanjanguye mangu nfune ebikola ki ebifaayo kati ye bataddeyo omulundi ogwokubiri lipoota twagisangayo eziraga nti mulwadde ali mu ddwaliro bwediti amujjanjaba ye gundi biki netumubuuzabuuza netugamba kati alwadde kati kiri kitya nagamba ajja kuwona katulabe bana tugiweereza ne bagiweereza abeeri era kati olwagira nga tubeerawo awo twagenda okulaba ngaate baweereza obulala nti bamulongoosezza ne bamusana wano omutwe era mwami John era netuyimugamba onagaa kati awo natandika okukulaa yali mukakamu natandika okukula omulimu bulungi batugenda nti bamulongoosa omusiwa mbu gwali gulinja lipoota yeegamba bamulongoosa wano omusiwa nga okoze eki oba ogutwala obwongo oba ogutwala kimu nga guliko akasaayi kati netugumira bwetu nga nti obaana tetwamanya ssebo mwalabirawo nti alongoseddwa nti alongoseddwa ogera oluvannyuma lwalinaku lwakutaano ng'akubira munne ku makya nanga maama ngaga maama bemaakubya agee bali kumusabira ajja kuwona oluvannyuma lwokumulongoosa twamuwulizaako nga bamusiibudde nakubira munne leema namugamba maama nti yebale kumusabira gamba maama yebale kumusabira naye nja kuba bulungi twena tubeera ku ekyo nti ajja kuba bulungi nga tulina kintu kyonna aye kati saawa ssatu waliwo mwanyi nakulee wakisekanga ajja nga maama bino ebiwulikonza sibi nagamba mmeema afudde ani yakugamba waliwo mubano baganda be nemwa iraba waliwo mba yakubira saamu aleiku nagamba ani jana ati afudde kati amawuli negasaasaana era kati gakusanga okola naye nebakkirizaawo mu ddiiro yanetuddayo nitukola kiri netumugamba banne omulwadde akoze omulwadde weeri yafudde kati awo natandika okutambuza ebintu mwami John era kati gwetulindiira era buli ekifo eri akikola ki akitubuulira bulungi yagambye kati Uganda yamaze okutegeera nti eriyo ki eriyo omufu naga kati twakunteekateeka ekyembadde nerabiddemu
mwami John yagamba mwandike ebbaluwa ebika museeko n'endagamuntu museeko n'omuntu waziikibwa neki netugiwanika nebagitwalayo ku ofiisi ebugoloobi kati era bagiwandiika ati nagiweereza nebagiddamu era bagizeemu nga bamayirivu bali wamu naffe balina okuza mayiti eyo naye nga olunaku tetumanyi abaana bati balumanyi enteekateeka zikolebwako mwami jona zitaddemu nnyo amaanyi tatukaluubiriza kati mbuuzayo maama okuddako ku baana abaana Janet abadde kimbulamu bwo Janet abadde mukwano gwaffe nnyo nga ffenna tutegeera abaganda babategeera nga muntu si mukalubo okubanga afudda ku Aleese abazzukulu bataano baliko kitaabwe baliko bataata baabwe ono w'abaana waali ne baba sirikawooya waali ng'omuzadde bakulekedde abazzukulu bano abato kati abazzukulu bano mbadde nsaba oba kampu yenankwatirako enyambe kubazzukulu bano basoma sio bw'otunula mu bwoti mugugu kigweyolekedde buzibu bwereere simanyi bino abaawo sebo oba mukaana tukwatirako ne basoma tetumanyi naye nga bambi mema tukubye wala nnyo tusaba ebintu bigende mu maaso mema ajje aziikibwe ku butaka abaana basobole okulaba ku malaalo gaabwe ssebo kyetusaba ku malaalo ga nnyaabwe naye nga joint abadde muzibu nnyo gye tuli obwa kampuni kyetumugamba tuteesa ffenna tukiziganya era tumwebaza nnyo agende mu maaso asaganye ensonga ezo azikole ki aziguse kyetumusaba mwami John kuba si mukaka omuntu tatukwabiridde nnyo kwegamba kati biri ebyokugamba nti contract tajja kugisobola ebyo omuntu olwafa nabikola ki nabisazaamu namanya nti omuntu afudde alina okutambuza ki omulambo alina okutambuza omulambo gwaffe kati tusaabusabi ebintu bigende mu maaso ogambyeko nti kubana kukyokusoma onasoma kyakumeka ono ali mu middle buli osoma gwani sebo erinnya lyo gwana Makachanzi vikita kamenyo. Vikita kamenyo. Osoma cha kumeka. Kidasi chimo osoma. Mido. Atono. Bogamba. Gwani erinyalio. Mpunja. Gwani? Mpunja. Nampija. Vanessa. Mpunja ya Vanessa. No. Nesi lifunye bulungi lwako. Bane mpulide kule ya Nampija. Tukyagenda maaso Jennifer nampija gift nampija gift kati omulala ye Vanessa Nassaz omulala ye Vivi Namugenyi omulala ye Basiri Kawoya abalala baddaka bali mu byakumeka ng'ogyeko wa senior 6 Vanessa ali mu P6 kati vivi namuga yali mu senior 2 bonna abaana abaani abadde abaweerera abaana abo taata Jennifer adde abaweerera nga weera abaana be kati taata naakola ku biraalala nga bwomanyi school fees manyi ebiraalala kulya kukola ki taata beera balabikira bulungi nnyo badde bali wano ewanga balabikira bulungi enkolagana nnungi ssebo era omutulo yafa bambi ajja afuba nnyo okujja bane kyekiriwo okuva omugenzi lwe yafa wakati ennakumeka omugenzi yafa lwakutaano ssebo olwabiika ewedde essebo olwali lwakuna essebo si ennaku nga mukaaga zino zona ennaku muzimaze mukungubaga nga tulinda kifo wa mwami John naye nga tabadde mu bitatu kwalubiridde ono ye maama wa Jennifer Kyanzi omwana omuwala eyafiridde e Saudi Arabia